Engatto eno ya mmeka? Eno engatto ya 100,000. Eno engatto ya 10? Eh. Ate eno jean? 7,000. Situka bagirabe. Eriko ne ka damage. Kiko damage ya tabu. Ereza wejaka. Ate kano akasweta. Akasweta ka 6,000. Ka 6. Eh. 10, 7, 6. Ate kano ka 5,000 ne gago ya 5,000. Kano ka 5? Eh. 5. Yeah. Okay. Kati nga kamaanyi katabbu nnyo kano ate. Ate gago, sooka oyambale mu gago. Gago. Gwe! Gwe! Ezo gago za kabi. Kabi. Ayambadde obugatto bw'abakazi. Nze omumanyi? Eh. Nze ani? Faruk. How are you? I'm fine. Ogamba otya? Genti. Eh? Sooka obuuze ku bafaani bo. Eh, bafansi bange mwenna mwenna bawagira Felista the Superstar, mbatumiddeko awo, muli mutya? Eh. Kiri kitya? Kiri okay. Okola ki? Eh? Okola ki? Ndi wano, mbadde ngenda kwambala genda. Ogenda? Ngenda bagenda kunsayininga, ngenda funa bagenda funa manager. Hey, Eh. wafunye manager? Iye. Bannange, sooka obabuulire bafaani ekiriwo kati, kubanga nze nzize nkuguddeko wano mbuulire. Bafansi bange mwenna nafunye manager, kati bagenda kunsayininga leero era mbadde ngenda. Kati ogenda kwambala? Eh. Engoye ziriwa? Wakati njagala, Ziri mu sooka nyumba. ozireete tulabeko. Naye wano we tuli, tulina Felista the Superstar. Felista the Superstar, aŋŋambye agenda musayininga Superstar. Yeah man. Tuli wano ewaaba Felista the Superstar. Kaakati bino biki ate? Ezo ngoye. Yeah. Kati ate ag'amazzi ogatwala? Taata gansibye. Sooka abantu babuulire excitement nga bweri. Kiri kitya? Engoye ziizi. Zino engoye. Eno jean. Nga kyakabi. Jean. N'engatto. Gino tezimanyi za fresh kids zino. Oe, si kyo? Eh. Zisinga eza fresh. N'akabaaga. N'akabaaga? Eh. Nga ka people power. Eh. Eh? Ate ekyo. Bino ate ani abigulidde? Daddy wange. Daddy yabiguze? Eh. Bannange, sooka omwebazeeko. Nsanya daddy we bali kungulira ngoye nnungi. Kaakati ani yagambye nti bagenda kusayininga? Taata. Kati ogenda vaawo wano ewa taata wo? Sigenda vaawo, ngenda sigalawo. Oddewo? Oddewo? Wano era, wano we ngenda obbeera. Kati nga bakumanaginga bakusanga? Eh? Taata yabakwasaganya. Kati oluli oluyimba nga temwalukolera vidiyo bantu mmwe. Luyimba ki? Mwatya? Luyimba ki? Baluyita, Endongo. Endongo. Tugenda dukolera leero nalwo. Kati abatalina ba manager obagamba ki? Abatalina babeere bagumu, bajja kujja mwe mukole good work. Good work? Okay. Kakati business eri wagivaako? Business ekyaliwo, nina ne kino ekipya. Sooka ojje otulage. Ate kino kyaki? Ekyo nakikoze n'ekiteekamu ettaka, nja kiteekayo ku YouTube. Eh? Kino. Ngenda kiteekayo ku YouTube. Si kati. Kino kye nakoze. Kino tokitunda kyo? Nkitunda. Ekyo kya mmeka ate? Kino eno? Taata yamanyi. Taata yamanyi. Kati mu biseera by'eddembe oba okolanga biki ddala? Biseera by'eddembe kyenkola, njoza ebintu, nenkola emirimu gy'ewaka. Tusaba batute kubanga guno omulimu guyamba ffe ogw'okuyimba. Tufunamu akasente. Tusaba batte tukole. Abatuke wamuzaye mumugambe tino ka Felista kagambye tusaba industry giyambe bamamulangira suna bagambe. Engatto eno ya mmeka? Eno engatto ya 110,000. Eno engatto ya 10? Ate eno jean? 7,000. Situka bagirabe. Eriko ne kadamage. Kiko damage ya tabu. Eleza wejaka ate kano akasweta. Akasweta ka 6,000. Ka 6. 10, 7, 6. Ate ka 5,000 ne gago ya 5,000. Kano ke 5? 5. Yeah. Okay. Kati nga kamaanyi katabbu nnyo kano ate. Ate gago soko yambale mu gago. Gago. Gwe. Gwe. Ezo gago za kabi. Gabi. Ozimanyi. Lekikiri tabisobola. Soko bawera apu gwe. Yo, this is Felista the superstar, the boss kid, the Africa's top queen, the baddest, the fittest, the finest, the tebasobola, the faduku, tebamusobola, the baddest. Tebatusobola naawe, tebatusobola. Bade. Nengana kasoke nange ndi omukakagamba yamalaali. Gwe, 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 gwe. Gwe, kakati olaba, bulinga obwa Vinka. Obujjukira, Vinka bwe yalina. Nabulabako ne Vinka buno obugalo bindi. Oba buno obujje bweru. Buno si bwadduka? Bwaddula ndula. Kakati kyekiriwo. Batata yangambye bagenda kunsayininga ngenda funa manager. Wafunye manager? Nga mukola mutya? Agenda okumanaginga. Kati ngenda. Ogenda kusayininga kati contract. Waliwo ebipapula byendabye wano. Byebimu ku bino. Ha, mwana nga kyakabi. Kakati ogenda kikola otya n'okusoma? Nja bikwasaganya. Nja okusoma nengenda nensoma mbudde bw'okuyimba nenyimba mu Kubanga kati ekireka wano ogenda kuvaawo ogende eri obeere ne bamanager abapya. Nsigala wano ne taata. Nsigala wano ne taata. Mugenda kikwasaganya mutya? Tujja kikwasaganya, taata ajja kikwasaganya. Okay. So kati mugende essaawa zino. Naye maama ye mulaka mwamugoba mu kintu kino mweyagaliza mwekka. Maama wagano. Maama tetwamugoba gyali era gye ŋŋenda. Agenda baayo? Gwe kino ekintu kigenda beera bulade. Kuba baali bagamba mutoyina management biki biki music owa katuni music okuba katuni music yekka. Kati abaali babyogera soko baweeyo akagambo. Contract yino ogifunye. Abaali babyogera kati nze nfunye manager era neebaza Mukama Katonda wange neeyanziza nnyo okunfunira manager. Mukama Katonda yamuleese? Kakati tusuubire music because tukoye music obutatambula. Oyina music? Muyina. Muyina. Music waali Felista? Music waali naawe. Mulo? Mulo. Why you don't be yourself? Mugenda wa? Tugenda okusayininga. Bafunye management empya. Okay. Felista kamukwase management. Asobole okwongerayo ekitone kye. Kitegeeza ki kino? Kya mukisa gw'amaanyi kubanga nga bw'omanyi mbadde nkaluubirizibwa nnyo okutambuza ebintu bye. Kati bibeere official n'abantu abatusaamu amajja Felista agende ku top. Kuba abadde beekwasa mbu tomupromotinga. Kituufu mbadde nange mpromotinga kye nsobola era y'ensonga lwaki atuuse bw'atuuse. Naye munnaye buli muntu abaako ne waakoma. So naye kati awo wenkomezza kati management naye tandikirawo. Ekirungi nti management tegenda musanga ku zero, genda musanga somewhere. Ogenda muwaayo asulenga nabo oba? Asobola mubawa. Sobola Mwakikoze mutyawo? Era management ezisinga zezo kyekyatulemesanga nga baagala mutwala, naye nze sobola mutwala, nja kubeeranga naye. Just era nja kubanga part of the management yaabwe. Ya, kubanze bingi byasobola okukola ng'ali nange. Kati ate okusoma agenda kikola atya? Era ajja kubanga asoma nga bw'abadde akikola bulijjo. Eh, maama w'omwana ono ye mwamujja mu bintu bino, kyekigenda mu maaso? Gyali ali bibye, naffe tuli byaffe. Ne zino contract tu anaabaayo oba mwamugamba, "Ah, twesonyiwe nga gundi"? Ajja kubaayo nga maama w'omwana. Okay. Eh. So buli kimu kiri steady? Buli kimu kiri kirya. Felisita, owulira otya? Eh, mpulira bulungi nnyo. Eh. Eh. Kati music ye waali? Eh, music wali. Kale ffe tukwagaliza mirembe. Kati. Ekintu okimanagingi, kale.